Kemeza Allah Subhanahu wa Taala shatwa dumu mangas. Shaginda maso ni muda wa ahkam. Tushali mukitabu sala, kitabu chogera ku sala. Ngamu kitabu kino tujagula bibiliyango mingi nebika biswala eza faradha neza sunna. Ezemiteke ezenjawulo nensaala yenyini bwetegedde okuba. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه، ولكن وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليمنى، وكان يفرش رجله اليسرى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. حديث يا عائشة كان سنة يوغاليرو حديث يبانفمو نيغا تويدا في مباب صفات صلاة النبي صلى الله عليه وسلم ومريا بوتما تما انجيري نبي يا صلاة صلى الله عليه وسلم تويدا في انت صلاة يبا ديري دي تو دي دي تو دي بروجرام تكي دوك بانغا يجي اندريزيبا اتي تشيشو نبو تشيجانغا تشينجي abantu baliko kigayalirira n'obutalaba bukulu bwakyo mu mpagi z'obusiraamu ettaano empagi y'obusiraamu erina okuba nga yeegenderezebwa nnyo sala kubanga ejja nnyo netandika okuba ekikwate era kusanga abantu abamu nga ye mu sala mwakolera pulogulaamu olw'okuba takibiira ng'ebirowoozo bivaawo ng'ateekateeka pulogulaamu ze zigenda okuba kubanga essala yagikwata etambula yokka so nga ate kyabulabe era kyakwegendereza kyabulabe nnyo nnyo kyakwegendereza sala eteekeddwa okuba nga yeegendereza kati mu hadithi ya Aisha eno mulimu engeri gyatulaga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yasalanga kana yaftatiha sala bitakbiri muhadithina agenda kusinga kukona ku mpaji mu arkani sala empaji zesala byagenda okukona kuwana ebisinga biva mu mpaji yagulangawo essala ne takbiratul ihram takbiri ey'emizizo era ngaessala weetandikira era essala teba ntuufu nga tulina takbiratul ihram era mu takbira zonna zonna zigenda okujjaawo zonna eneyo mpaji okugamba nti Allahu akbar n'ositulyako n'emikono n'ekigambo kyako eyo mpaji mu bikolwa by'omusala kubanga essala erina empaji erina obupakulizo erina sunna erina makuruhati ebitamwa byonna erina bintu bingi erina ebikolwa n'ebigambo ebyogerwa olw'essala bwetuuka ng'oli mu bigambo byokka waliwo obutuba ng'oli mu bikolwa erina afaal ne aqwaal ebikolwa n'ebigambo mu bikolwa ebyo mulimu ebiri wajibu mulimu ebiri sunna mulimu obupakulizo era mu ibaada zonna oba mu mpagi z'obusiraamu zonna yekyasinze okuba enzibu kubanga erina bingi erina obuntu bungi nga bwe bakweshoneya olupapula nkuliko ebibuuzo
biba bingi weebiri bagenda batiikinga kimu ku kimu kimu ku kimu kimu ku kimu kimu ku kimu kati mu hadithi eno kaana nabiyu eyo kaana yufiidu al istimrar ekigambo kaana kitegeeza yalinga akiddingana kaana bw'okisanga mu hadithi ebiseera ebisinga tufiidu al istimrar yaddingananga ekintu ekyo sallallahu alaihi wasallam yagulanga wesala ne takbira ye takbira fi ihram oluvannyuma okusoma qira'atu al-fatiha okusoma al-fatiha naye rukun mpaji okusoma al-fatiha mpaji mpaji ze sala era hadithi eno eraga nti basmala tibagikonyeeko kubanga basmala ya mukama era mu hadithi eno eraga nti basmala aya mu Qur'an al-Karim eyetongodde teri ku al-Fatiha basmala aya mu Qur'an al-Karim buli vanyuma lw'essuula waliwo aya esookawo ebismillahi rrahmani rrahim okujjako suratu tauba ate eyo terina aya eyo al-Fatiha basmala aya niyo yagisomanga mukama sallallahu alaihi wasallam mu hadithi eno bweraga ate basmala nebira aya emirundi ebiri mu suratu naml ku ntandikwa ya suratu naml basmala ejja ate byatuuka wakati naugamba nti innahu wa innahu min sulaiman innahu min sulaiman wa innahu bismillahi rrahmani rrahim alla taalu alayya wa atuni muslimin mu suratu naml nebira aya emirundi ebiri ku ntandikwa ni wakati ngalla tunyumiza nabiyullahi Sulaiman alayhi salam weyakulukunya ekiwandiiko ng'akiweereza n'abakyala wa saba Balqis oba Bilqis kyatuka emirundi ebiri Balqis Bilqis byombiri ebitufu ebbaluwa yatandika na bismillahi rrahman rrahim kati wano mwa okusoma al-Fatiha mpaji mumpaji ze sala hatugeni nti wakana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yaftatihu sala bitakbir yajigulangawo na takbira kubanga yegulawo weyemalanga takbira tugeni nti amenya mpaji zokka ali al-Fatiha kubanga al-Fatiha mpaji sallallahu alayhi wa sallam wakana idha rafa'a min ar-ruku'i وكان اذا ده حديث وعن عائشه رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاه بتكبير والقراءه بالحمد لله رب العالمين وكان اذا ركع لم يشخص راسه ولم يصوبه ogenda mavivi mpaji ogenda ku mavivi mpaji wakana idha rakaa buyagendanga ku mavivi afulaga ekifo ky'omutwe kati omutwe bwe tuba ku mavivi tegugwayo ate gwesimba gubeera bainalaalika wakati awo bwe tuba tugenze ku mavivi tosulayo mutwe kutunula ku mavivi go oba ku bigere ate tegusimba tegukakanyala n'otunula ate eri wabula gugenda wakati ng'omugongo gwe guba gugenze ne gube gugenda kyategeeza mulayini eyo yagendanga ku mavivi sallallahu alaihi wasallam teyasulangayo mutwe wansi mu kinnya wakaana idha rafaa min arruku'i era bwe yalinga avuddeyo ku ruku'u wano waliwo empaji endala gye tuyisaako amaaso al i'tidal samia allahu liman hamida olina okusooka okutebenkera waawo si kukwekoonayo bwekoonyi ng'omupiira bwe gukoona ku ttaka kubanga bwe gujja nga gudduka ne gukoona ku ttaka gugukawo bubuusi al i'tidal rukun min arkani sala okutuuka mu kifo n'osooka okitebenkeramu mpaji mu mpaji zessala samia allahu limani hamida osooka obirekaawo osomere ebyawo nga oli mu kifo ekyo
abamu agenda kugamba rabbana walaka alhamdu nga bode muvinga egenda ku sujudu ensobi ey'omutawaana kyobulala kibi nnyo okusala essola ng'opakuka kubanga edduwa ziwo mu bifo zisomera walala abawuza rabbana walaka alhamdu hamdan kathira eno bode ng'emuvinga agenda okugamba allahu akbar ng'ate ali ku sujudu kale ate ku sujudu omutolo kubonawo bwe guti ate nayogera byawo nga tatandikira okumuvinga agenda ogamba subhana rabbi al a'la nga bode evaayo okakkananga ebyawano abyogeredde eno ebyenu abyogeredde eno ebyeri abyogeredde eno bw'atoola salaamu n'awanika emikono asaba obugagga naye ng'essola yonna agyonoyo n'awanika emikono asaba erenti yandiryodya ndi bubi allah wange ngomanye ebyange naye ng'essola yonna tasaddeemu wadde akantu na buli kiyungo ky'otuukako sooka okibeereko oyogere ebyekiyungo ekyo awo buli kiyungo ky'otuukako sooka otuke sooka obeerewo sooka omaliriza ekiyungo ekyawo na wakaana hatta yastawiya qaima naye nkanankana naye tebenkira nayimirira bwati so si kweko naye obwekoni nam ne sujudu nayo mpaji ne aljulus baina sajidataini mpaji byavanga ku sujudu esooka olutuula lutuulamu wakati wenvunnamebbiri nawe tulina okunywerawo kubanga nayo mpaji al itidal okutuulakoawo atunaddayo okuvunnama lwakubiri abasinga abojjawo obugozi onotuulawo notebenkera ebiyungu nebisooka bisirikamu so si byakyamuvinga bivaayo ati nomuvinga ogende emala owaddako sooka otuulewo tokkirizanga sheitaani kulimbalimba nti oli leeti nnyo nopakuka mu ssala gaana kyeteekemu ti asijja kupakuka kyeteekemu nti ngenda kuyingira essala eno sigenda kupakuka teri agenda kikuteekamu sikuuma ne bakagula wakisekka oba ku nasa ne bakakusiba mu kifuba igwe kenyini olina okukyeteekamu kubanga yo shaitaani olubeerera bwetuka ku ssale kulaga oli leeti n'oli okweyiwamu okupakuka ate bwemala n'otuula kyeteekemu nti sijja kupakuka na wakaana yaqulu fi kulli rakaataini tahiya era muzimu ku mpaji z'essala buli luvannyuma lw'eraka bbiri walina okubeerawo tahiya tahiyat muzimu ku mpaji ez'essala buli omala eraka ezi waliwo tahiyat ekyo ino kyegendereza okujjako muswala eza sunna ng'oleesa enniya kati ngaeya talawiya oba eya leyiri oba tahajjud noganja kusalira akanya nga temuli tahiyat naye eza farada buli luvannyuma lw'eraka bbiri wabeerawo tahiyat eyo mpaji mumpaji z'esswala nam wakana yafrishu rijlahu alyusra wayansibu rijlahu alyumna wakana yafrishu rijlahu alyumna yayaliriranga ekigere kye ekya ddyo n'akituulako tahiyatu esooka atulaga entuula gyetutuulamu ku tahiyatu esooka ekigere ekya ddyo kyetwebasawo wansi ne tukituulako ekyakkoo ne tukisimba ebbali wano yentuula eya tahiyatu esooka ekya ddyo tukyebasaawo oluusi kibamu kapeyini naye with practice kijja kutereera insha allah tojja kisangamu buzibu kaleke kapeyini ako oluusi kayinza okuba nga kazze olwa injari gyewafunye oba walinye mukanya okunekwekanga naye kajja kutereera naye eyo entuula eya tahiyatu esooka okwebasawo ekigere ekya ddyo n'okituulako kyonna n'osimba ekyakkono ate eri entuula eyo tahiyatu esembayo singa esusale ba ne tahiyatu bbiri ye ate tutuula wansi ebigere tubiteeka bbali ne tutuula wansi wakaana yufurishu rijulahu yalinga yebasaawo ekigere ekyakkono ekyakkono kyetwebasaawo ne tukituulako
ekyaddyo kye tusimba mbadde nsobeza ekya kkono kye twebasaawo ne tusimba ekyaki ekyaddyo wadde mbamu kapeyi naye bwekirwako kitereera nkyalla nam وكان ينهى عن عقوبة الشيطان وكان ينهى عن عقوبة الشيطان نبي صلى الله عليه وسلم يزيز قطورة قطورة الشيطان مصلى وكان ينهى عن عقوبة الشيطان قطورة الشيطان ريروا ابيجري بيونا بيجاو نبي سبالي بودي نتلا كتاكا اسوكا ريبيني فول بوزينغا مريبا شاينا oba ekifaananyi kivuddeyo ebigere abisse ebbali n'ebbali bodeyi neyiyitamu weiti netula ku ttaka obutuuliro bwe ne butula bumbi ku ttaka ng'ekigere kino kiri eno neeno kino kiri eno eyo entuula ya shaitaani mu sala endala egifaanana era ng'eyingira awo wakaana yanha an ukubati shaitaani yaziyizanga entuula ya shaitaani byebigere byombi byebasaawo n'obituulako obyebasaawo nga butoyizi buno butunudde eri emabega waliwo bisimbawo booti n'obituulako ekyo kyo kikkirizibwa mu sala oluusi mu mujjuzo nga mungi temujaawo oluusi mu binewakuluma n'obisimba busimbi booti byombi n'otuula naye ekiri haramu kwe kubyebasaawo booti neyebaka eri emabega ne wano nebyebaka byonna n'obituulako eyo yeokubatu shaitaani entuula eya shaitaani wakaana yanha an ukubati shaitaani allah nabbi atugambye sallallahu alayhi wasallama aisha atugambye nabbi sallallahu alayhi wasallama yaziiza yagaana olutuula olwo muswala kubanga lutuula lwa shaitaani naam wayanha an yattarisha rajulu dhiraaihi iftirasha sab'i era mubye yali agaana kwe kuba nti oyalirirawo enzira iftirasha sab'i ng'ensolo enjizzi bwe tubeera ku sujuudu ebiba tubikwata ku ttaka naye ebiba tubyokka omukono guno tegwebaka guno omukono tegukona ku ttaka kubanga eyo enkola ya nsolo enjizzi wakalbuhum basitun dhiraaihi bilwasit n'emba yaabwe ng'eyaliridde enzira bweti okwalirira enzira kwe kuba nti ekiba tukikutte ku ttaka n'ebiriranyewo byonna ku sujuudu tekikkirizibwa eyo iftirasha sab'i eyo enjalirira ya nsolo zibaita sab'u asab'u z'ensolo enjizi zitayiga zi leopard zi wolf ne kapa bwetu bwekola bweti kubanga kakodyo zikakozesa mu kuyigga n'okuswama kibatu kyokka kyayagalawo ekibatu kino kyekikwata ku ttaka omukono teguddamu kukoona ku ttaka ewasigadde yaziyizanga sallallahu alayhi wasallama okwalirirawo enziraazo iftirasha sab'i nga ensolo bweyalirira enzira zaayo kiri haramu era musango okugyako bino byonna tubyogera oyinza okugyawo baluula olwanankola ntya oyinza okuba olina obulumi oyinza okuba afunye injale oyinza okuba alina obuzibu oyinza okuba mujjuzo nga bwonaotukola bwoti ojja okusala obulungi waba nga waliwo ekizze bwekisobola okulemesa nga waliwo ekisonyiyisa kisobola okukikozesa nam wakaana yakhtimu salata bitaslim wakaana yakhtimu sala bitaslim ben salaamu yesembayo kubanga ne salaamu yeesooka mpaji salaamu yeesooka mu sala mpaji eyokubiri eri sunna kati mu hadithi eno ebigambo ebirimu ebikulu ennyo byetulina okutunulirako ebisookerwako ddala entuula zatugaanye entuula wakaana yanha an ukubati shaitaan nabbi yaziyiza okutuula nga shaitaan naye ne waliwo n'entuula endala ezitakkirizibwa wanaakonye ku ezo mu sala naye waliwo n'entuula endala mu bulijjo nga tetuzituula ng'okutuula ng'osimbye ebigere n'emikono ne gigenda eri emabega ng'emikono gisimbye eri emabega
nama vivyo no galibwega tiwasimbi voti. Entula nge ya bazanyi wa mupira nga funya inja ringa ba mujanja ba. Mchisao. Batulo jitula we batu. Asimbele mikono. Na atula. Na asula mavivi. Entula. Obusina mtebuji kilize. Chisoka. Webisela vili enyambala ya wengoja tuku na mira. Kubanga bako isanga nyo enkutu. Enyambala ya wengoja nyo ya uwezi bankutu. Katenge entula yuteba safe. Kukula muba nongo. Tudevoju. Nentule ndala nyiji nyo za tugana. Sallallahu alayhi wa sallama. Ezimunga za bantu wa muliro. Zigena kukula tubakula ajena. Tujazida wa mumasu. Naamu. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا كبر للركوع وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه. عبد الله بن عمر رضي الله عنه ومتبني وجنو عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتزاري دوموانا ناتوكاسا يوم يرم يوم يومكو اسمي سباق مبين أبورو لانغو بوتا ينزا كسوا كسوماكو بامتانغ عبد الله متبني وعمر سكيني بون Anga fastiboni mwala. Fastiboni mwala. Goya wa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Chara wa nabi hafisa. Kasekendi boni yibrenzo no Abdallah. Ye department ya inyumu alayelu. Afleti di hadithi ilaga. Emiunu wejiraga anga tusula. Katukuba takbira. Kana nabi yu sallallahu alayhi wa sallam. Yarufamu yadaihi. Hadhu wa mankibaihi. Nabi sallallahu alayhi wa sallamu ya ringa kwa takbira. Emikunu ya jisru angani jenkana angani vega vega vega. Wanu. Allahu akbar. Jiva wansiti Allahu akbar. Ukwenkana angana wanu. Tuine bifo bibili. Natusule mikunu. Tumansa pumansa voti. Allahu akbar. Allahu akbar. Akulachi. Abamba kanga mbukanzi. Wale wafuka wanaba. Abambala fitting. Hakanga mbukanza hati katini. Nazinga. Eh? Abajim. Bifobili bibili ngono sule mikono. Echifechi soka. Obugalubu nukwenka nankane vega vega. Echoku bili. Engaluzi nensajja. Okusembe lida otu amatu. Bifobili ngatu. Nguo sule mikono. Ya ima wano oba wano. So sikola chi. Kukanga mbu kanzi, wakubanga inabia akasuke mabiga. Kuteka wano, oba wano. Bia bifobimeka, bia tulina mkusitula emikono musala. Hadhu wa mankibai hii. Nge vatu bie, bijo kumpini vega vega bie. Sallallahu alayhi wa sallam. Oba indal odhunai, kumatua. Bia ringa gula wa sala, sallallahu alayhi wa sallama, yasulange mikono je nijigenda kubega bega era byalinga agenda eno hadithi eraga esulaye mikono na diwe tusitula si buli kaseera ensonga yokusula mikono eri mbifo bina ekifo ekisooka nga tugula we sala takbira Allahu akbar ekifo ekyokubiri nga tugenda ku mavivi ekifo ekyokusatu nga tuva ku mavivi awo tusulire mikono wala situ situla ekifo ekyandibadde ekyokuna nga tuva ku tahiyatu esooka okuddayo ku kimeeraaka byebifo bina nziramu ate byonna biriraanigani takbiratul ihram yesooka Allahu akbar nioteka ku kifuba takbira eyokubiri nga tugenda ku mavivi Allahu akbar nogenda ku mavivi takbira eyokusatu nga tukomawo samia Allahu liman hamida ne tusitula ewasigadde tetusitula
era tekiri wadde mu sunna z'eswala si ku sujuudu si ku tahiyaatu waliwo busanga ne ku tahiyaatu asitula ne ku sujuudu asitula wabula ate mu byonna okusitula emikono ku takbiira esooka wekiri wajibe wasigadde kiri sunna osobola okusitulako takibiira yokka esooka ewaddako n'oddaddayo okusitula mpaka kumala naye lwakuba yo takibiira ogikuba kubanga eswala ezimbibwa ku bikolwa n'ebigambo ekimbu ekivaawo ekimu kisigalawo wabula ki ekigambo kisigalawo ekiri kubanga takibiira z'okujjuluka zo tezivaawo mu swala tova mu kifo kimu kudda mu kirala ng'osirize allahu akbar allahu akbar الله أكبر. نيوسف جمانتي الله أكبر. نو إنجيل الصلاة. يودك هو نانو تديك سلام ميكونو بقى الصلاة كوبا. نو بيرة الصلاة تليشة ودين بام فيتيا. نو سلام نو ليشي. أوبا نو سجلانغو سفلا مو يفيريو مو إيريا زيزو زيتو جد بيكو. وابولا بوي تسي تولا. جيجندا كوبيو جا بيجا. أوبا كوشي. تومانسا بومانسا. غامانسا. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا كبر للركوع وإذا كبر للركوع إذا أبو يالينغا جندا ما بيبي يسلانغي بيكونو نتجندا بيجا بيجا نعم وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك. إنه فايو سمع الله إنه يسلانغا. إديت بلغا بفو يسلم يكون. وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. وكان لا يفعل ذلك في سجوده. بس وكان لا يفعل ذلك في سجوده. ويجينا نقول سجود يسلانغا يكون. Waliyo basule mikono ne kusujudu. Agaye nti wakana la yafalu dhalika fi sujudi. Tiyachikolanga sallallahu alayhi wasallama ngagenze kusujudu. Samia Allahu limani hamidahu. Ekigambo ekyo kitawaanya okwatula. Olina okuddamu n'okyatula kyokka. Ebiseera ebisinga eswala gye tusaala twajiga mu kindergarten nga bamuzeeyi batuleetedde abasomesa batuyigirize. Ateje emyaka okwata ozannya kati ennyukuta ezimu tezikola ki tezitereera abamu gye bakyaliko abamu gye bakola ki waliwo n'obuyimba bwe twayimbanga mu kindergarten kati ate bwe ogenda okukaddamu okukayimba ng'okategera ebibyali bitegeeza luli nga wayimbanga biki kubanga wali tofaayo nyumirwa bunyumirwa kati n'eswala ebiseera ebisinga ng'oggyeeko abaddayo mu maaso g'abamasheeku ne bagisoma abasinga ali ku kikwate oteekeddwa okufaayo n'owulira nti samia allahu limani hamidahu samia allahu liman hamida ekyatula bulungi kate edduwayo okuddamu erimu ebika bina rabbana laka alhamdu ogwo muteeko rabbana laka alhamdu muteeko ogwokubiri rabbana walaka alhamdu muzimu waawo rabbana walaka alhamdu ogunagwo muteeko ogwokusatu allahumma rabbana laka alhamdu kuzeeka allahumma allahumma rabbana laka alhamdu ogwokuna allahumma rabbana walaka alhamdu gyemiteeko ena olundako eki oba mbitabudde butabuzi oba bivuddeyo ebigambo ebyo bifaanagana muyingiramu obuntu obutono ربنا لك الحمد ربنا ولك الحمد مين قد ما كان يكتاكو واو ربنا لك الحمد ربنا ولك ربنا لك الحمد ربنا ولك الحمد ومولانا الله اجدكو جنجانك اللهم ابي نيمو مرمو مرمو واو اللهم ربنا لك الحمد oba allahumma rabbana walaka alhamdu zona edduwa ezo nywevu gyoba osazeewo okusomaku olwo okyusaako okyusaako n'osomaku eno n'osomaku eri n'olima kusaala nnyo kikwate
nobira bubiza wo biruzo biri yo no sari muvinga yo kayoka na عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أسجد على سبعة أعظم على الجبهة وأشار بيده إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين ابن عباس Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu uyu muganda wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam batata amzala aitwa al Abbas ibn Abdul Muttalib muganda wa tata wa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abamu kuba familia ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam abavayo ni basme dini ya umwana wawe ugweta Abbas ile mwagala nyu tata woyo era yabeera nnyo naye mu ntalo mu hijja mu bifo ebizibu byonna Abbas yalingawo taata we kubanga abamu baagaana abamu baagaana abiilahabi taata we yagaana abiilahabi taata we Abdul Muttalib yagaana taata we Abu Jahali be baagaana abala ne bakkiriza nga Abbas nga Hamza ne Hamza taata we jeno Oli sabalwanyi yali tata wa nabi sallallahu alaihi wasallam era ne mwana wa Abdul Muttalib abo yabajjayo boni begatta ku umma kati mu batata abavaayo mulimu Abbas mu batata abavaayo mulimu Hamza jeno kati mbaganda be abavaayo mulimu Ali abana ba batata be Jafar abavaayo ne begatta ku umma Abbas ya tuzalira omuvubuka ono Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu atugamu hadithi eno qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallama umiritu an asjuda ala sab'ati a'dhum nalagirwa okuvunnama ku sujudu ku bingo musanfu nalagirwa anyamulagira Allah tabaraka wa taala yalagira bimbanga ndo okuvunnama nokubanga nzikakkana paka ku biyungo musanvu kubanga okuvunnama ku biyungo musanvu kyekyebbeeyi ekisembayo omwana damu aba akkiriza yenna nti mpeddeyo nzenna omwana damu aba akoze ki akkiriza nti nzenna mpeddeyo kubanga bye biyungo bye bisembayo ku byebyebbeeyi kanku ekifaananyi omwana ayinza okuza omusanvu naye omugaa weetondere taatawo nayimirira ku magulu abiri nedda fukamira amakulu alage nti akakkanye nayongerako ebiyungo ebirala bimeka nayongerako ebiyungo ebirala bimeka nebifuuka biina aga nti ii bambi yeenenyeza olaba ali ku biyungo bimeka asse wansi ku biyungo biina afukamidde musonyiwe era ebiseera ebisinga omuntu ofukamira n'asaba ekisonyiwo bw'otasonyiwe oba muzira kubanga agenze ku biyungo bebebbeeyi niyawo wetukoma ku bitonde kitongerako bwe tuba tuli bakwemenya nakukakkana mu bitonde ebisigadde byonna ebitonde ebiri ku duniya kuno mu ggulu naki tukoma ku biyungo bina atrafu lkadamaini obugere buli n'amavivi tetusukawo bagambanga nti yongerako n'emikono wansi mugee nti esigendajo ewa Allah Ewan kubanga obugenze ku biyungo bya bbeeyi nyimiride ku bigere bibiri ne nkusaba omusonyiwe n'oganda ne nnyongerako ebiyungo ebirala ebi amavivi gombi ne bifuuka biina era oganye koma toyongerako kasi tosse emikono ku ttaka biba bifuuse ebiyungo mukaaga oba obuzaayo kimu kyekyenyi ekyenyi n'ennyindo bakibalamu kimu oba oweddeyo ekikolwa tekikolebwa okujjako lillahi tabaraka wa taala kubanga oba weddeyo wenna ekyo ekikolwa tekikirizibwa kukolebwa eri kitonde kyonna bakikolera Allah tabaraka wa taala nze nkuwaddeyo ekiyungo kyakufukamira
yeenenyeza musonyiwe musajja agenze ne ku mavivi fifina kiriba kizibu nnyo omuntu ogenda ku mavivi nemutamusonyiwa pozinga muteekamu ebikoola naye ebiseera ebisinga ogaa nti tumuleke alimu kumpisa kati Allah tabarak wa taala yalagira nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe tubanga nga tuli mu maaso ge tukakkane mpaka byungu byonna ebyebbeeyi bigweyo bitya olaba feesi etuuka okugenda ku ttaka kubanga feesi ekiyungo ky'omwanadamu ekisembayo okuba ekyebbeeyi naye nakyo nkitaddeyo wansi feesi kubanga ekyenyi n'ennyindo birina okuwonawo era kyekifo omwanadamu wasingira okubeera omujjuvu maaso ga Allah we tabaraka wa taala ng'alaga nti njeemulukuse mpeddeyo wa idha qiila lahum usjudu lirrahman qaalu wama rrahmanu anasjudu lima ta'muruna bwe babagamba nga nti bannaye allah mumuvunnamireko nti ani oyo mutugamba muvunnamira wa kaanu yudauna ila sujud aya egamba etya wakanu yudauna ila sujud fala yastatimun ina jeiva surati haqa surati lkhala yauma yukshafu an saqi wa yudauna ila sujud fala yastatimun olunaku olwo ensi egenda kubikuuka babayite eri sujuudu bavunname balagirwe okuvunnama bataavunnama nga ku duniya tasobola kukawo ng'omugongo gulinga mutayimbwa bwagezaako guweta ajja yenna bulamba yauma yukshafu an saqi wa yudauna ila sujuudi fala yastatiun khashatan absaruhum tarhaquhum dhilla naye ng'amaaso gatidde nga batidde olutya nga bali mu maaso ga allah we tabaraka ku yaumu lqiyama allah agenda kulagira abantu bavunname abaali bavunnama mu nsi bajja kuba flexible nga buli kiyungo kyeweta ebiyungo byonna musanvu biike ku ttaka abaali bajeemu nga tebavunnama tasobola ajja ng'omuti gwe batemye ajja buzi yenna ayitawo buyizi wat salla ya rabbi atwali nga tuli bavunnami n'okuvunnama kwaffe akukkirize nziramu okuvunnama ekyo tekikolebwa okugyako ku allah tabaraka wa taala era kyekiyungo ekisembayo okubeera kyekiyungo ky'obeerako nolaga obujeemu lukufutize ndi muddu wa allah tekikolebwa okugyako ku allah tabaraka wa taala si lubaale si bya buwangwa tugambye nti ekiyungo ekisembayo okukolebwa omwana adamu kuvunna kufukamira bw'oyimirira ku magulu abiri n'omusaba n'agaana yongerako amavivi ago khalas tuddayo kwongerako kirala ebisigadde mugee nti ankomyao okufukamira muteeko mu miteeko gy'okutuula okufukamira muteeko mu miteeko egy'okutuula era okufukamira nakwo kwenyini kulimu emiteeko waliwo okufukamira ng'otudde oba okufukamira ng'oyimiridde nga bodde eyimiridde bweti naye nga mavivi gasimbye mu ttaka obawo okubanga mavivi gasimbye naye nga watuwa otudde ku bigere nga bwe tubeera mu sala naye sabaat aazomi ebiyungo omusanvu ebyo bya mutawaana mu hadithi ya ibuni abbas eno nga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallama umiritu eyo order from above nalagirwa an asjuda ala sabaat aazomi alagira okuvunnama ku biyungo omusanvu n'atandika obbimenya sallallahu alaihi wasallama ekisookera ddala alyadaini emikono ebiri warukubatain n'amavivi gombiri aljabha ekyenyini ennyindo walyadain n'emikono gyombi wa arukubatain amavivi wa atrafi lkadamaini n'obutoyis obugoye buno obutini obuli ku bigere byebiyungo omusanvu ekyenyini ennyindo ekyo kimu
ebibatu byombiriri bisatu ogattako amavivi gombiriri bitaano kati ogatteko n'eri wansi byebyo omusanvu ebyo tebigenda kutaka okujjako lillahi tabaraka wa taala. Kabe mulogo nga bamujja Tanzania yajja kanoonya okuva ehoyima byonna ebyo tebina makulu kubanga naye ebyo bitonde bino nga ggwe binafu. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أسجد على سبعة أعظم على الجبهة وأشار بيده إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. حديث يجتاني كلاكو بيشجع. تريتو كلاكو تيجان بتشوفو فنما وينبو مسام. يروس تفنمو وكاو بيريبو مسالا وروبو ودي. Kati waliwo abamu nga mukaseera kali ng'agenda wansi omuntu ogwagala mumwabiika oluusi ayinza kuba abadde mukwe obusiraamu bumukkiriza asaale wonna w'atebenkerera. Waliwo abamu ng'omukono ogumu gwafunye injali obusiraamu bumukkiriza oteekawo ogumu oba evivi oba amakulu waliwo omuntu watuuka nga tajja kusobola kuvunda makumi ng'omusanvu olwa obuzibu bw'alina oluusi ijalewa kubadde oba omujjuzo oluusi guyinza okuba nga mujjuzo gw'abantu nga tuli bangi tolina obunaku okulinga omusanvu ate mu kaseera kufanagana bwe katyo amateeka gakkiriza omuntu ono avunane muvunama gy'anaaba asobodde niwe kiba nga tewali ebyo byonna ateekeddwa okukakasa nti avunama ku biyungo omusanvu tajja avuna ekimu bw'aggyako ekimu nga tewali kisonyisa ibada y'ebanfu kubanga ebivuddemu empagi ezimu eba tejja kutuuka naye wakati mu kaseera k'okuba nti waliwo obuzibu ng'obulwadde oba ekiremesezza ate obusiraamu bukkiriza okuba nti ebiyungo ebimu obijjako. Akada kasigadde katukakozese mu al-as'ila wal ajwiba. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singa nali nanyiiza nnyo maama wange era nankyawa ne ŋŋenda ne nfukamira waali ne nteeka n'ekyenyi kyange wansi ku bigere bye mbeera nakola nsobi. Oba okoze ensobi bbiri esooka wanyiiza nnyo omukadde ekyokubiri ovunanidde ku biyungo nga byo bya Allah tabaraka wa taala yekka kubanga omukadde tekwetaagamu ebyo byonna okwetwalira omukadde teyetaaga ebyo byonna talina kyabyetaaza ebyo mu byonna ate ensobi gy'okyasinza okukola okuvunama ku biyungo byonna ekyenyi kikimamwokya n'ebiba tukukwata ku ttaka kubanga wanyiiza nnyo omukadde ng'ogenda kumwetondera kifukamira kimala vaayo omenyeeko dde ku maviiviigo kimala kuma n'okussa obussa ebibatu ku ttaka tokkirizibwa bikolawo ki ebiyungo bina bimumala omwadde obugere eribukonye ku ttaka n'amaviivi gakonye ku ttaka kalaasi toyongerako byonna byogenda okuddamu okwongerako bya Allah tabaraka wa taala oba okola nsobi. Ekirala omukadde okusonyiwa teyetaaga bingi nnyo yetaaga mutima gwo si sujuudu kubanga era waliwo bajja ne beemenya ne yeetonda akola ki naye ng'olufuluma awo taliddeyo okumuwuliza taliddeyo okukyala gyali wadde omwezi akafiro kasukaali kati woba weetonda bakadde baffe beetaaga mitima si ssente si kwenenya si kuvukamira ku ttaka kujula nakuyingira mu ttaka omutima gwo gweyetaaga nga bwe yakulaba bwe yakkeberangako ekiro n'ajja n'akubikka n'ayitayo ekyo mu bedroom yo